Subscribe, comment, like, and share. Uncut Uganda ekulete dakayimba bakaita Omumbejja. Nince Henry ne mitpiana municipality MP Honorable Francis Zaake Butebi akakubidde mukyala we anti nga mwenda September balina ye mbaga katasaze wa mukubira kayimba kabaita Omumbejja kawandikidwa Nince Henry akagenda fuluma encha ya liru ha na ye jukira Francis Zaake Butebi ye MP na ye yakubwa emigo na ye baba inechi jujuli uche mutindo buli muntu ye nachira baka agamba checho ero kuvoro Zaake yasalawo na agamba sinsi awagira ali munopo ate nopo kala myofu nechana chechi myofu na ye yengeri jali omuduga vwasaze wachi kube mpeta nebyenda bichweto kote neche mwino kusala mwekumire kumukutu nga kayimba kagenda kutuka tugenda bawa nebyafaayo bya mukyala Zaake ne Zaake mwenyini jukira Zaake mwana wa Lodi ate mukwano gwa President Bobby Wine kabaka wa ghetto no fraternity mwebale nyo mwebale dala. Subscribe, comment, like, and share.